welcome back to my YouTube channel. Yes, atana subscribing, subscribe so that you don't miss the next video. Gwasumbu kanibwa nebiloto lota biloto tobitegera bulungi. Subscribe to my YouTube channel. And don't forget to hit the notification bell so that when I upload, you will get the notification. Okay. Mwasibye mutya, mwasuze mutya. Mwebale butansulirira. Mwebale butansulirira mikwano. Akati lero nzo kwogera kungi ku mwebale butansulirira mikwano. Kakati abarwadde abakosefu tusaba Mukama abagumye abafiiriddwa Mukama abagumye okitegeera n'abalwadde tusaba Mukama abasoose kakati okuloota ng'okola obubi oba ng'opama kankyogere bwentyo okuloota ng'opama oba ng'okola obubi ekyoto kino kitegeeza kakati okuloota ng'okola obubi kiri mu ngeri bbiri nkiddamu kiri mu ngeri bbiri osobola okuloota obubi nga buli awo nga just buli awo nga si bubwo obadde otambula n'obulaba nga si bubwo nga just buli awo oba ng'obukuttemu kino kiba tekitegeeza nti ogenda funa ssente okuloota obubi nga buli awo nga si bubwo oba kale ng'obukuttemu kitegeeza ogenda funa ssente naye nga si gwazikoze wekitegeera nga tezivudde ku musaala gwo oba kale nga tozituuyanidde oyinza okufuna ssente okuva ew'omuntu oba okuvaawa naye nga si ntuuyo zo okitegedde kyengezaako okutegeeza nga ssente tezivudde mu ntuuyo zo engeri endala ngambye ziri engeri bbiri engeri esooka njogeddeko kakati engeri endala osobola okuloota nga gwe akola obubi oba tugeze obadde otambula gy'otambulidde n'olaba n'ogenda mu kasaka oba mu manju n'okola obubi nga gwe abukoze buvudde mu gwe obubi buva kino kiba kitegeeza bagenda kusasula omusaala owulidde oba buva mu gwe kiba kitegeeza bagenda kusasula omusaala ezo ssente ziba za ntuuyo z'obeera ozikoleredde oba ssente zona zona z'okoleredde ezigenda okusasulwa oba obubi buba buvudde mu ggwe ndowooza mukitegedde mikwano. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, share, like and comment. Thank you guys. See you next time.